nsaba mwenna mwenna ababadde baagala okuwulira ababadde baagala okuwulira information ya Buganda waffe Rumbuye. Muganda waffe Rumbuye, njagala wano musheyaringirewo video muwulirize na bulungi nnyo. Muganda waffe Fred Rumbuye, nga kye nabagamba from the beginning, era byonna byonna bazze bannaffe bonna bonna babibagamba. Nabagamba Fred Rumbuye, Fred Rumbuye's disappearance was an organized syndicate. Okubulawo kwa Rumbuye kwali organized. Not 1 month, not 2 months, not 3 months. Kubadde kuli organized bulungi nnyo. Era abantu abakwengejingamu bonna bonna mujja kubalaba. Era mwenna mwenna abengejinga mu kubulawo kwa Fred Rumbuye. Kakati Fred Rumbuye afuuse nti ne bwana tunamuzuula nti mufu, we know the suspects. Ne bwe tunamuzuula nti mulamu, we know the suspects. Omukitegeera. Fred Rumbuye okubulawo kwe, abantu baatuula bulungi ne bapulaninga ddiiru. Newe mwali mu pulaninga ddiiru eyo temwayinamu magezi. Temwayina bwongo, mwakola nga ba amacha. Nga pa Patricia wabagambye. Patricia yakolako 419. Nze kojja omugezi naliko omufere. Ebintu bino tubimanyi. Bw'oba ogenda okukola ddiiru, oba mugezi nnyo. Oba mukitegeera. So, njagala okubagamba bannayuganda nti ntumiddwa mbeebaze all the engagements ze mukoze. Kubanga njagala okubagamba nti should the regime succeed okubeera nga penetrating nga netujjako Rumbuye, naffe bajja kuyisa mu jjenje kalu. Nze kojja omugezi ne bwe mba nga ndi citizen wa wano, njagala mukimanye Diana mumamanye ebyamutuukako. Okitegeera? It does not mean nti nze bwe mbeera citizen wa Ireland then I'm reserved. Musobola okujja ne munkola kye mwagala. Ajali yange wewe etuuse. So bannayuganda bannange tulage byonna bye tuli supposed okukola. Kubanga Museveni ne bagurupu be bonna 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 ka gurupu kaabwe baagala okumakinga sure nti basayira ensinga internet yenu. Kubanga internet yenu Museveni yagiggala, naye bw'olaba Facebook eno baagiggala. NTB broadcasting, simanya BBS Terefina, simanya polisi, bonna bonna bakola ki? Bo bagirina. Wamukitegeera? So ekintu kya Fred kino bwe baaki organizing obulungi. Kakati njagala mukwate kalamu n'olupapula. Njagala okubamenyera ba suspect abali mu kintu kino, njagala mukwate kalamu n'olupapula. Suspect yasooka, abasooka mu abaana abali close ku Rumbuye. Because mwayitanga Rumbuye ne mumuyita abamwagala nga mumitinga, naye nga muzze n'egganga y'abantu abangi nga mugoberera Rumbuye. Era Rumbuye lumu yatukubiranga kama simu n'atugamba bannange waliwo abantu abantrailinga, nga abantu nga 10 tugeze nga mugenda kumitinga ku CPS. Kati abamu ne bajja ne bayimirira the other side, omanyi sikyajjukira bintu kati bintu bye Kampala mwagifuulafuula. Naye nga abantu nga 2 ne bajja. Okitegeera? Nga mumala okwekubisa amasimu gonna gonna, okay, mwakozesanga gundi, muyinza okuba nga bugamba calls zammwe zaali encrypted, naye njagala obagamba mwenna eno ttiimu ekola ku Rumbuye mugenda kubeera implicated. Mwenna mwenna mwenna. Suspect number 2 beba fere be mwaleeta. Abafere be mwaleeta ne baclaiming okuba baloya beba suspect number 2. Kubanga ba suspect yabo baba trickinze bannange njagala obagambe mu diaspora tuli bagezi. Kubanga tuina ne ba resident, tuina bakwano bafa abatakishi ababeere eno ba trickinze baloya bamwabo be mwalese. Suspect number 3 the Ugandan embassy in Ankara. Era kinzo okubanga je muli je mukumide Rumbuye. Ugandan embassy in Ankara mwe mwa atomeza oliemu. Okitegeera?
Suspect number 3, Ugandan embassy in Ankara. Suspect number 4, Ugandan government. Ochiwulira. Suspect number 4. Mwami Jaji Odongo. Wanono njagala okubagamba banna Uganda. Waliwo omusajja yafe Uganda. Omusajja oyo yali muwarabu. Musimanya ka musimanya waliwo omwana yali akola gundi ye yamutta. Jaji Odongo tugenda kukwambula because we have all the information. Wamukitegeera. Jaji Odongo ate nawe Nsereko weteeka mu framework. Nsereko this time Nsereko nze nga sinafa kojo mugezi ondaba wano. Because I want to live ngaba lumbuye bemulaba bemulwanira. Nange Nsereko njagala okwe exposing because you've been around doing these funny deals. You have been around. Ngaboyina proof wonti na hostinga Fred Lumbuye na kugamba. Nti bobo yagaya Uganda eterere abantu bano wamanga bayina okufa. Ngabo okatambuza ka video yako. Wakateka mune sente na okatranslatinga. Nange Nsereko bwe ngendo kupa iringako information. Era nsonyi okukomyawo kati. Gezaako ve mu Uganda bwoti. Kubanga now you are an agent in the ICC. Hostegera, you are an agent in ICC. Kakati tugenze. Kakati banange, ngawe wababagambi. Nti bwe twagenda okulaba ng'ebintu biganye. Bana abantu bonna bonna buli muntu gwe tutuma. Banange mugende. Mudda wano mugamba musajja. Tubabuuza abantu bettake. Lwaki temugenda ne mulopa omusajja? Lwaki temugenda ne mulopa? Kati mwagenze okulaba nti fetuli wala. Then kati mission yene jia. Mission yene eriwo. Kanda bentu wa muna ajibuka. Obo chitegele. Kanda woba mission yeno muna ajibuka. Eraba na Uganda banange njaga loku bategeza. Nti Fred Lumbuye. He is still alive. Fred Lumbuye. Is still alive. Kubanga bale mererwa. Mnemu jukire. Government ya take. Yagano okubeera nga etwala Lumbuye. Embassy egezezzaako ekinene nnyo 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 okubeera nga batwala Lumbuye. Naye gavumenti ya Take. Ky'ova olaba nga gavumenti ya Take egaanye okuvaayo okukola statement. Njagala n'akantu ako mu kanootinge. Gavumenti ya Take yagaana okukola statement. Mwabali awo abakola ki? Gavumenti ya Take yawa Uganda obumotoka obwo bwe mwalaba mu elections obwo bwatambuzanga abasirikale mu bujjukiro obumotoka obwo. Kakati omuntu bw'oba odiringa naye mu bintu by'amagye mumanye era mwemwe n'abali ettake nga mukyakola ebintu bino eby'ekigundigundi muli mu nsi nkyamu. Gavumenti ya Take bw'ogenda mu e Boston ne weekalakaasa n'ojja e London ne weekalakaasa ne musindika Twitter messages ezo ne bagaana okuvaayo okukola. Okola statement. Kubanga weba kola statement they admit. Oba mchitegera. They admit. Ntiba mkola chi? Oba ntiba mulina. Kakati mwakoze chichamu. Kubanga mwabantu abali Ankara mu embassy. Nemu forcinga Lumbuye nateka kesimu ye. Kati ba track abaji trackinze. Era neyo evidence mujirina. Era njagala okubaka kasa. Ekintu kino even if tufuna Lumbuye ng'oba mufu oba mulamu. Njagala okubagamba this is not going to be a simple war. Kino temusuubira nga bwe mukedde ku makya ne mweriminati nga lokechi. Lumbuye ne bwe tugenda God forbid. God forbid nti Lumbuye n'abanga avuddewo. Kino ekintu tekigenda kuggwa kati. Wamukitegeera. Kati nabadde ndi awo. Nga nfuna kolo. Bwe nafunye kolo eno yabaddemu abantu babiri nga bali ku group nga bankubira in fact nabadde mirimu gyange ne mbagamba bannange sisobola kwogera ne nziruka imagine ne ngenda somewhere kubanga nga njagala mba proving emwe mwenna ne before nga sinaba playingira maloboozi gano njagala okugamba buli muntu yenna agenda okubeera implicated mu bintu bya Lumbuye. Tewali muntu yakunonya ku street na kugamba nti oli implicated mu bintu bya Lumbuye.
kino nkiddamu buli muntu yenna yenna ali implicated mu bintu byalumbuye ng'omwami Anza Light Anza Setiabule ng'omwami Peter ng'omwami Josh nawe Pastor Simanya wawa uwe mu America tewali muntu yabalumba ku street mwagenda situmanyi yabatuma obani yabafumita olugalo n'abagamba mugende mukolechi mufune roya tewali muntu n'omu yabatuma kufuna roya ne mugenda ne mufuna roya omufere ngebe bintu byonna bana mulowoza tetubigattagatta njagala okubagamba sikera ngako ku machakoja Anza nakubira simu ne nkugamba nti Anza mwagala okukola ebintu bino nga nkulaba mukole eno bwe mugenda ne mukola bwe muti ne mukola bwe muti ne mukola bwe muti wamu kitegeera ne mukola bwe muti ne mukola bwe muti ne mukola bwe muti ne mukola bwe muti bwe nagenda ne nkukubira simu ne nzija ne nkukubira simu ne nkugamba seka bwe mba nakunugira nsabo nsonyiwe ne Anza olwalero nkubidde simu era njagala abantu bawulire ODN eno kubanga nkuwonize ne nkugamba nkuli kodinga njagala muulira amaloboozi gano kaffe okibanga kiganya okubeera nga kiyungira okumatiza abantu mu mbeera nti kiganya okumatiza abantu okukiggyayo obulungi ngaekifaananyi naye ngaffe tugezezaako nga tukikola for the sake okulaba nti tutasalumbuye ate nekibanga kitonanira amanya naye ngamba no kantekeyo claimu yange okubeera nga nibuuza muganda wange nga ibu ngaliko gineeta munnange asobole okuba nga kitali agezaako okubeera nga kitalira ku magezi tulabe ekyokukola kwe kukubirako kujja.